Karantini eno eina boyisa buli muntu mujye baliko gye mukwasaganya nyongero babuzaako. President wa mmanyikiddwa nga Bobi Wine. His Excellency the Ghetto Gladiator MP wa bannaffe ab'e Kyaddondo. Ongamba ab'e Kyaddondo kubaze si gyensula. MP w'e Kyaddondo ensigo yagala ennyo. Ono atula yatugezaako tulambuliramu engeri gya kwasaganya karantini ye. Obadde okimanyi nti Bobi Wine akeera n'afukirira ebimuli. Omulimu ogwali ogwa Solomon Kampala Bobi kati yagukola. Omulamu bifaanani yawo. Kumakya akeera kusobola kufukirira ebimuli ebyo mu luggya lwe n'alongoosa alongoosaako n'era n'alondalondako mukadde awo mpola mpola okusobola okufuna byebulizabulizaako. Bobi Wine ono yagasseeko n'atugaa ti engeri batalina byakukola engeri gye bali mu karantini bali waka. Alina okuba ng'akwasaganya ebintu bya family issues ensi esobole okuba ng'eyongera okumanya nti musajja wa buvunaanyizibwa. Bobi Wine yakomyawo n'atubuulira ensonga lwaki yayimba oluyimba Corona Alert mu bwangu ddala. Ekisooka kya bino yagamba nti abantu baali bagaalidde obulwadde buno obwa Corona Alert simanya Corona Virus nga bagamba mbu tebutta bafirika. N'agamba kayimbe oluyimba olwamangu ye ne munne Nubian Lee ne producer abamanyikiddwa nga Dan Magic. Bafumya akayimba basobola kubanga balabula mangu abantu ku bulamu ku bulamu bali bwolekedde nga bafirika bawoza mbu olwadde bulumba bafirika ate nga buli mukusanyawo bazungu ku rate y'ekika ekyawaggulu. Bobi Wine yakomyawo n'atugamba nti n'ekyamuyimbisa akayimba akampi ako kubanga akayimba ka Bobi ka Versace emu yokka bweti yagamba nti ebintu ebiwaavu bibowaabowa. Ekyamuyimbisa akayimba aka Versace emu asobola okubanga message eyitawo mulundi gumu mu dakiika 2-3 ng'omuntu akitegedde nti wali twogera coronavirus. Era nga ategedde ensonga zonna eziri mu kwekumaata n'okuyimba oluyimba oluwanvu. Nengamba kakati bannaffe bayimba kadongo kamubbo babeera muzannyo joke. Ate ne twatuvudde awo Bobi Wine n'atugamba nti era obudde bwe businga abeera mu kusoma butabo abantu tebakimanyi. Asoma nnyo obutabo n'okugoberera amawulire ogunaagenda mu nsi yonna kubanga engeri alimuna ebyabufuzi alina okubanga ali well updated ensi esobola okubanga emanya lwaki Bobi Wine waali aleme kukwera kumakya kumubuuza bintu nga tamanyi kiddako. Then at the same time n'atugamba nti abeera wako online ng'akola emirimu gye kubanga alina obukiiko obw'enjawulo bwe yeetabamu naddala wa paalamenti kati emirimu agikolera online alina okubeera nga buli kaseera ali ku kompyuta wali ku laputoopu ng'ayitegereza ensonga okusobola okubanga ateesa ne banne emirimu gisobola kuba nga gikolebwa gigende ate mu maaso waleme kuba wakigaana kutambula. So bw'atyo omukulu president wammwe Bobi Wine bw'atyo wa spending a time ye mu nnaku za karantini. Nze wa Emmanuel mumenye okwanga mutugoberera.